Kai, siti da kwe mchala nsobu kama no. Mwagamba mtia. Kakati, mwangambi mbozi yo mkazi ya yambo msaji yo mrode. Sajiba nyumiza, hii banti anga sajiba nyumiza. Nga nzuju kilange ya jiba nyumiza. Mwona ange, aholo atuka. Mwamchala tumite na chirija. Nga, azimbo bimba bo wapangisa. Nga naye kwasula. Omukyala oyo yali mufumbo ng'alina n'abaana. Omukyala oyo kuyumba bw'okwo yali yakookerako ekibanda eky'amanda n'emmere. Ng'atunda amanda, atunda n'emmere. Ng'afuna abapangisa. Mukyala Nakirijja. Omupangisa we baali bamuyita tumuyite Ssemujju. Omupangisa we ye Ssemujju. Mu bapangisa bye yafuna mwajiramu omusajja gwe bayita Ssemujju. Ssemujju yalina omukazi. Omukazi tumuyitaani. Mulonde erinnya. Mwagala olugambo mwe muta contributinga, mwe muta followinga, mwe muta sharinga. Omukazi tumuyite Nakyobe bwe yali alina. Kati munnange Ssemujju ng'awasa Nakyobe. Simanya Ssemujju ne Nakyobe beddira byebimu. Mu kitwali tebeddira byebimu. Temunkooya. Kakati Ssemujju bwe yajja ku mizigo gy'omukyalo oyo ng'abeerawo ne Nakyobe we. Waayita ebbanga Nakyobe yalekawo Ssemujju. Ssemujju ng'atandise okukosebwa. Kati omukyalo oli Nakirijja yalina abaana be obuwala nga bukuzeemu nga busoma. Ng'ayinawo n'omuto gwe yasigalangawo naye ewaka. Naye munnange kati mu bbanga eryayitawo omukazi wattu bawe bano mbunda bavuganga emmotoka bino ebya safaali bagenda ne balwawo okudda nadda bwe bityo. Ebbanga ne liyitawo kati omupangisa waabwe yalwala. N'agamba bbaawe munnange omupangisa ono yalwadde. Naye tayogera b'ewaabwe. Omukyala gwe yajja naye kuba bbaawe munaamubuuza ate omukyala kubanga ennyumba yasabibwa mukyala. N'amugamba ate omukyala gwe yajja naye. Kweye kwe kugamba nti bannange omukyala yagenda dda. Munnange ng'omukazi yeetala ng'abeera ng'awo. Omusajja yalwala byamangu n'aziba omumwa. N'abeera mu nnyumba ne bamuwanga kadagala omuwanga ku panadol ng'omanyi enzijanjaba yedda teyalinga mu nnyo kajanja mudduse mu ddwaliro nga basooka kukanika bamala kulemererwa ne balyoka bakuweerezaayo mu bakanisa abatuufu. Kati omusajja ng'awona first phase. N'omukazi adda ku mirimu gye nga yeefunundira manda ge yeetundira mmere ye omwami we ng'akomawo ng'omwami ono abeebaza. Omwami ono yavuganga kagaali n'agenda Ssemujju n'agenda nga tebamanyi mirimu kinyo gye yali akola. Waayita ebbanga n'ajja ne takisi n'agamba omukyala mukati nvuga takisi munnange. Unfortunately yali n'omusajja era yali ava Masaka. Masaka nze nasigala kulyayo nseenene naye singa zirinako ewala we ziva nazo nja zivaako ez'e Masaka. Nenze siba kutsenene. Anyway. Msaji anabira. Mkazi agamba waite emyezi ndo zanga mukaga. Mpangisa mulamu naffe tuli balamunga mirembe gyaddawo. Nabira bibye ngo mkazi oli kyaddanga yagenda. Era tebaamumubuuzaako. Munnange nga lwaki Ssemujju tatandika kulivinga bulamu bwe nga bulijjo. Nga olumbe luddamu nga lumukuba ku ndiri. Kati landlord we ng'agenda agamba munnange. Maze bbanga. Ssemujju simulaba mumulabako abuuza abapangisa abalala. Ng'amugamba mwali omwo yatugamba mulwadde lwadde naye tafuluma ennaku zino mwali. Landiroodi ng'akonkona ng'ayingira. Ng'amugamba naye wange Ssemujju. Ye gwe alwala nga tugenda mu ddwaliro tolinayo n'abantu bo yo omukazi yalagawa. Tuli watulwalira kato tutiise. Ng'amugamba omukazi yandekawo. Baayawukana. Ensonga sigibuuziza kuba tenkwata. Omukazi n'amugamba ate abeewammwe era lwaki togenda mu ddwaliro. N'amugamba bulwadde tebwetaaga ddwaliro ninamu omusujjasujja nafunyaawo ku mpeke. Nange ngenda bangambye omusawo yangambye mmireko bye tugenda ku famasi ne twewa eddagala. Ngenda kumiraamirako nja kuba bulungi nkyala ndyo tweraliikirira maama nti ye waalidde nti nedda. Ng'amugamba omire oti ddagala nga tulidde emmere. N'amugamba bino byenkugamba yita kubeewammwe bagende ewammwe. Munnange ng'amugamba abaawaffe ngenda bukwogera nabo bwe nawulira ng'embeera ennyinze. Ng'amugamba kale abaana kabakuleetera emmere.
nga baweereza mmere nga bamuwa ng'alyako ng'amira eddagala nga yeebaka ng'agambye waayita wiiki ng'emu nga bamuweerezanga emmere bw'alya agamba amira eddagala lye era waayita ennaku ezimu n'afuluma nako n'atulangako awabweru n'addayo munda kati munnawe olunaku lwaki olwadde ng'ate bunyiinyiitira obulwadde bwe bwatabuka omukazi bamuyita akaana ke kagamba mami mpulira anka ayita erinnya lyo agendayo omusujja gunnuma nnyo taleko mudwaliro biki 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 aba famire mbayise bagenda kujja nti ye ngamugamba kokugenda mudwaliro ogenda naye era tonalya walidde emmere wakoma nga landlord waba tamuweereza talya kati munne landlord ngamugamba alyako awo ku kamere ng'akwata emmere landlord ng'agiwa omulwadde yagambye yali yafumba amatooke nga mulimu ebinyeebwa nangamba nze engeri gye nali ntunda amatooke ng'ematooke gannyanguyira nnyo okufumba nakwata amatooke gange nsuddemu ebinyeebwa awo mugamba lyako tugende mu ddwaliro abasaayi era bakujjanjabe ng'olinamu ku mmere muki mu lubuto nangambye fifi emmere nagifumbira mu sepiti yeemu n'esepiti gye tulyamu munnange nga tuwa musajja mmere ng'alyako teyagimala awo kati nga tebannamutwala mu ddwaliro yagamba ono nti muganda we ajja kati ono bwe yagamba bawe teyali waka ne oba yamukubira simu oba yamutegeeza atya simanyi ate ekyo sikibuuziza mbe omusajja n'amugamba kasita muganda we ajja waba taliibu bimugumiikirizako muganda we ajjireko mufune gwe munaamulekera ate munaamulekayo yekka mu ddwaliro nga n'abapangisa balala bazzaawo bamupaakingidde obugoye boogedde ne muganda we nga bagamba ntuuka mulandiro gyava mugamba weeyongereko kamere ng'ono bw'atuuka omusajja alya fooka endala mbunga nnya ku mmere ng'agamba ye kale kati kanzikakkanemu ng'ono ajja anti teyadda ngulu ate bonna tebaamanya wabala omwemee nagakakkakkanemu ne bamubikka balinde muganda we ne badda ebweru walandi nadda ebibwemu ku kibanda kye nga mukulujjalo kenyini ku njuze kwe yakookera ekyo ekibanda n'atula ku kibanda kye ne bali ne badda ku nnyumba zaabwe so omusajja bwe yatuuka mbwe yatuukira kapikipiki n'omukazi nyabo gye baliko teriyefe baganda baagu nti abagamba mwali omu ava nakulya tumuwadde ku mmere mumutwale ng'aliddeko kubanga n'okulya kwampaka abalaki tebatuuka mu nnyumba ng'omusajja yafa jjo like ok yafudde leero naye lwakuba nti ng'olinzo ga yafa jjo agambe fifi natuuyana ng'omusajja afudde omusajja mugamba lwaki kyakutuyanya ngambe omusajja yafa baganda be baabuuza ekigambo kimu nga batuuse ani amuwadde obutwa ani amuleetedde eno emmere gye mugambye gy'alidde tusembyeyo okwogera naye ate mutugamba wamaze okulya emmere n'afa buno butwa agambye ne gamyuka omusulo ne gunkwataawo ekitumusi ne kimpitamu nensaba ngendeko mukiigo mubunga baganda b'omufu bamukkiriza okuva nawaawo ng'abempite batandise omuyisaamu yogera kati omu ku bapangisa be nabagamba temukuba mukazi muyite poliisi n'abagamba ono gwemukuba yabadde abajjanjabira muganda wamwe mwabagala muganda wamwe mubadde luddawo yatulwalako wano n'aziba n'omumwa mwaliwa ng'ono yamuwa emmere yamulabirira omukazi ng'emiranga omukazi ayise ebbaawe omusajja ze abantu bakuŋŋaanye abekyalo nga bagamba naye muli babi naye ate n'abatamwagala ku kyalo nga bagamba baleete poliisi bakebere emmere abantu batta bannaabwe oba abaddaamu banja engeri gy'alina abaana bawala oba yakozesa ku baana be aŋŋambye fifi lwofuna ebizibu lwotegeere ensi lwetakwagala nekwekwagala nemugamba mpulira nagamba munnange nga poliisi ejja ngagangakaaba nga bayita musirikale wa poliisi atwale mbwe emmere bagikebere ng'omukazi agamba bannange emmere gye nalidde gye nawaddeko omwami emmere yiriro tunaba nagimalawo n'abaana bange kwe balidde ng'omuwala mbu n'omulenzi bagamba ose muganda waffe buno butwa kati omusirikale wa poliisi mbu yatuulako ku mmere kitono n'ateeka mu kafe era n'asiba omukazi n'akwata menaga abannange yasituka agambye fifi nasituka omulundi gumu nenkwa mu ssowaani emmere nendi emmere nempana abaana bange neŋgamba weba butwa fenna kale katufe yagambye fifi nakaaba ne bantwala mu poliisi gye nasula yembibisekerwa gye yasula amutwala ku poliisi kuyamba naye ng'emmere agiridde awaddeko n'abaana be bakakasensi tanatta nga tebakkiriza